Elijah Boogere Lubanga Mulembya muzzukulu wa Mazige Ssekiboobo owa 30. Njagala kutegeeza bannakyaggwe n'Obuganda bwonna okutwaliza awamu. Simanyi kiri mu nsi abantu basazeewo okulaba nga balengeza Namulondo, era Katikkiro nga tuli eri namugambye mu Kyaggwe katubeere abasaale, abavubuka baffe bawulize tuteekewo ejjezibizi eri abavubuka, kubanga ebigenda mu nsi tetubiwagire, tebitunyumira, tetujja sirika busirisi, kubanga bwe baali bankwasa essaza lino ebimu ku bikulu nga nina okutaasa Namulondo n'okulaba nga tetutyobwa Namulondo, ekitiibwa ky'Obwakabaka kiveeyo bulungi nnyo. N'olw'ensonga eyo bannakyaggwe twasazeewo abavubuka nabadde nabo nga bawera ejje lya Kabaga ezirizi, tugenda kulwana ne Ssekulwana yenna nga tuyika mu makubo agasoboka okulaba nga tulwanyisa abo abantu abaagala okutyoboola Obwakabaka bwa Buganda. Bannange abali ku mitimbagano abakola ebyo, simanyi oba babawa ssente, naye kineewunyisa owulira amannya ga Baganda. We gaba ga Baganda baliko ekikyamu. Mu nsi muno tulina abantu ab'ekikula ekyenjawulo, naye gaba nga abaana abo ddala Baganda balina ekikyamu, oba oli awo waliwo we baamisingira mu kuteekebwateekebwa mu bulamu bwabwe. Boogera ebintu gye batali, ebitaliiyo, si Katikkiro yokka, boogera ne bavuma buli omu. Ate ogenda okukola okunoonyeza nga obuvubuka buno obutunda ebinyeebwa ku nguudo, obutunda amenvu. N'olw'ensonga eyo bannakyaggwe njagala bategeeza muneegatteko ng'omukulembeze wammwe Ssekiboobo, tulwanyise abo abaagala okuttatta n'ekitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka, abalwanyisa Katikkiro waffe. Tuli beeteefuteefu makubo gonna, naye tetugenda kuyita mu bino bya bumenyi bw'amateeka. Makubo mangi nnyo, naye emitimbagano gitukoze bubi nnyo. Omulembe guno omutebi Ssaabasajja gw'abateekerateekera, naffe nga baatuteekateeka. Nze embeera zonna nayita mu buvubuka, saazaalibwa nga ndi mukulu bwenti, naye olw'okuba twateekebwateekebwa tetusobola kukola bintu ebyo bivoola Bwakabaka. Mwekube mu kifuba abavubuka mmwe, mudde eri Katonda, bye mukola ensi ebivumirira. Muli batono nnyo naye ne mulowoozesa nti abantu muli bangi nnyo abakola ebyo. Ate tukitegeddeko mulina n'obusente obubasasulirwa, mulabike nga mulwanyisa Obwakabaka. Obwakabaka lwazi, tetujja sirika nga bannakyaggwe. Njagala kukubiriza ab'amasaza mwenna tuveeyo n'eddoboozi limu, kubanga ababikola ebyo tebali Kyaggwe yokka, babutikidde Buganda yonna. Bannakyaggwe tuveeyo mwenna abaami ab'amasaza. Njagala okwebaza Katambala, nalabye ng'owereza obubaka, tuveeyo n'eddoboozi eryawamu, naye buli omu Ssaabasajja gye yamukwasiza essaza lye, tuveeyo n'obubaka bwaffe nga buvumirira. Eddoboozi eryo tunaaligatta n'amasaza 18, eddoboozi eryo lijja kuvaamu omuzinzi. Twemusirika busirisi, tetunaasirika bano abakola ebintu ebyo ebikolobero ebituswaza, bajja kulowooza nti bakola bikyamu. Bannange, ebintu bino temubiteeka mu byabufuzi. Obwakabaka si bya byabufuzi. Abalina ebigendererwa byabwe ku nsonga eno mbeegayiridde mubiveeko. Mbadde sikimanyi ekyo nti waliwo bannabyabufuzi abavuddeyo, naye bwe naafuna omukisa ne mbaako bentegeera nga nkakasiza ddala nga gye bali, nze siina gwe nja kuttira ku liiso ku nsonga eno. Era nja kuvaayo n'eddoboozi eri abannakyaggwe, nja kuyita olukiiko olw'enjawulo, tuyise ekiwandiiko bwekinaaba kivuddeyo ddala nga gye bali n'amannya gaabwe nga matuufu babikola, tujja baatuukiriza mu Kyaggwe babategeere, n'Obuganda bwonna bubategeere. Naye sinaba kitegeera bulungi, naye nga kyemmanyi waliwo obubinja obusasulirwa ssente okulaba nti bulwanyisa Obwakabaka. Mubimanyi, baatuuka n'okubika baffe. Omuntu Omuganda yatuuzibwa nga wateekateekebwa, bazadde bo nga baakuteekamu empisa, oyinza okuyisa ekigambo ekyo mu kamwa. So bwe tunaazuula munnabyabufuzi yenna niwanaaba nga si munnakyaggwe, naye ffe ne tumulaba, naye ng'obukakafu tumaze obufuna, tujja mwatuukiriza bannakyaggwe bamutegeere. Naye sinaba kutegeerako ebisinga mbadde mbisoma ku mitimbagano, naye ne bannaffe abali ku mitimbagano mwekuba mu kifuba, mwesabire, muteekemu eddiini, kuba omuntu atalina ddiini talina nsonyi. Ate buggwamu ensonyi oba ofuuse kimpemempeme. Beba abakola ebikolobero ebiswaza n'ensi, muddeemu ensonyi, mutegeere nti Obwakabaka mwabusangawo, Obwakabaka bwava dda. Temusobola kuyita ku mitimbagano obulwanyisa.